Kitalo nnyo ssebo. Z'obadde omuyita otya? Ngenze mukulu wange era nga ndi dokita era mbadde mmujjanja banange Amanya gafe ssebo? Tiwanta dokita Kanoonya Jonathan Nkajja. Kati omugenzi wasembye kwogera jjo ddi naye? Sigamba kwogerako naye yesterday but one. Nali naye physically. Bigambo ki byosemba okwogerako naye nga akyali mulwadde? No, twali tunyumyamu era nga akugamba nina pain wano naye simanyi oba nkimeekinga oba nakimeekinga naye nga mugumu ngazzeewo omulala mugumu ayogera n'abantu asobola okunyumya. Tweyanzeza nnyo ssebo, tweyanzeke. Tukyatambulira ddala tugenda kuba nga tetukyanyumyamuko n'abantu ab'enjawulo wano eno. Honorable, nga kitalo nnyo munnange. Bannange kitalo nnyo, kitalo ddala bannange. Tuli wano bannange, mukwano gwaffe. Ate nze Humphrey abeera muganda wange kuba tukulidde kawempaawo nga twawula nzijja. Yabeeranga nnyo ne muganda wange Kaya Hassan nga bakanika amasimu, bakanika rediyazo, paka n'agendera ddala newa okutuukira ddala ogendebwera okumujjanjaba ku nsonga za kansa ate n'okukoma ku platinum twagendako okumucheekingako nga bamugambye kakome wagezeeko ku habo wa wano. N'olwekyo kibi nnyo, tufiiriddwa nnyo nnyo. Nze nga Shamim Malende Humphrey mulabanga muganda wange era tusaliddwa nnyo ffe nga bannakawempe. Twagala okwongera okusaasira maama ate taata Mayanja ye mukwano gwange ddala, mukwano ddala gwa kitanga ayitibwa taata Sendagire baakolanga bonna mu Coffee Marketing Board. So n'olwekyo mwemanjogera kufa kwa Humphrey Mayanja ffe nga abamalende famiry ate naffe kiba kitukwatirako ddala. Wamu n'olwekyo ngombaka omukyala nange tuusa okusaasira kwange eri famire ate ne bannabitone wamu ne muganda wange Joseph Mayanja wakati naye yafuuka wa Luganda kubeeka wempe twawula bwawuze nzijja bakamiliyoni bali wano ate ffe amaka gaffe gali wano. Kwa Humphrey kukusanza ewala era mawulire ago? Okufa kwa Humphrey kunsanze era tuli mu kutabuka nga tugezaako okutuukiriza abantu baffe okubayamba mu kiseera kino eky'ekisiibo ate nga n'abalala babadde batusabye okubanga tubatuukirako ku nsonga za Easter. So kunsanze mu kibuga wakati ne ŋŋamba nti buli kimu nina okukisazaamu nsooke ntuuke wano ewaka naye nga kitalo nnyo, kitalo nnyo. Tusaba omwoyo gw'omugenzi Mukama Katonda agulamuze kisa. Wasemba ddi okwogera ne Humphrey? Humphrey ebbanga lyakomerawo nga azze ku platinum awo nga amaze okuva ebweru era wamu ne maganda bange wamu ne Kaya Hassan twagenda okulaba nga tumulambulako era awo ekiba kita physical interaction awo wekyakoma naye nga ate ku masimu babadde bawuliziganya nnyo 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 naffe nga bwe nkugambye nti famire y'abamayanja n'ey'abamalende kumpi enzijja zokka zezisala era zezimu ku famire ngundi ennyo mu kawempe ezimu ku ezo ezenyumirizibwamu. So n'olwekyo tuli banakuwavu nnyo nnyo, tusaba Mukama Katonda abeere ng'atugumya wamu ffenna, agumye maama, agumye taata, agumye baganda baffe ba Joseph Mayanja wamu n'ekisaawe kya entertainment n'ababadde bakanika naye, ababadde bali naye emirimu egy'enjawulo Ebulaya gy'abadde gyali nga tannaba kulwala. Kyogenda okusinga okujjukira ku Humphrey gwe ng'omuntu? Humphrey ngenda kusinga kumujjukirako nga omusajja okusookera ddala omuyiiya, omutetenkanya ate omugumiikiriza nga waalabye ensobi ne waaba alina ky'alabye ng'asobola okugola n'agamba nti Shamim Malende oli muganda wange, kino tukitereze bwe tuti. Muntu abadde social nnyo ate bambi ng'abadde ayaniriza buli muntu. N'olwekyo tulina okuba nga tumwenyumirizaamu n'okubaako kye tumuyigako n'abalala abasigadde. Legacy ejja ku living on era tusaba ebirungi ebyo byabadde akoze na byonna bye tumumanyiko abalala bayigireko babeeka ekirungi kye bamuggirako ate tusigale nga tumusabira, nga tusabira n'abalala abagenzi. Obubaka bwempa aba famire okusooka mbasaasira nnyo nga nange neesaasiriramu bankugambye nti abanga muganda wange Humphrey. Tusaba Mukama Katonda abeere nga abagumya era ffenna atugumize wamu ffe nga bannakawempe tufiiriddwa nnyo
sasira tata, tata, sasira mama, sasira Joseph Mayanja mu ne abenganda bonna abalala ate ne bannakawempe. Tufiriddwa nnyo, tufiriddwa ddala. Nzizanya honorable bwatyo ate honorable bwatuwadde obubaka bwe olunaku olwaleero. Nze Asha Nabs tukyakutambuliza ddala mukwano gwange mulungi gwe akyatweyunzeeko olunaku